electoral commission abatadde mu kyekubiira naye ebyo byonna biva ku kutya omusajja yatidde kuba agenda era kyabaddewo eggulo mwakirabye naye okukonnaeyo yonna yadde nga warning short ye omusajja tujja mu mutwala obi nnyo kati nga tubuuza akalulu ka akana akajja tukabemu n'essuubi mwe ng'abalonzi mateeka tuteeka okukalya fe aba people power kakalulu tuteeka okukalya oyagala amanya gange nze tumuhe Anson ettone tumuje Soni gonna gange mu kitundu oli muyimbi ng'oyinangaabayimbi ekyo sooka okiwummuzeemu awo fe we tubeerera aba people power naawe okitegeera kale programs mulula amakya malungi naye nga njagala okukubiriza gwe ali ewaka obulamu ekintu ekikulu bw'oba ova ewaka ng'ogenda mu kibuga kwena embeera eriwo essaawa eno sooka ojjukire nti obulamu kyekintu ekikulu osooka kukulembeza bulamu bwo then politics ajja luvannyuma nga tona so bantu baffe tubakubiriza naddala gweomulabi wa BBS Terefayina bino bye muwulidde endowooza z'abantu sekinoomu era si ndowooza za buli munsi si ndowooza za Terefayina nga TV nze Devotion Matovu wano katale na Kasero nga kutuusako endowooza z'abantu sekinoomu mbeere